bamikwano ndi yo kubetondera buli muntu eyakobanga nti abasoga tuline mpwitu na munigira oba tina chindi na amwira mububi bamikwano munsoniwe munsoniwe nali tidi chendi kuogera ku kubanga nze ne mpwitu jenina Evato ola yo true definition ya vwe musoga banange nine mpwitu banange nze kama nine mpwitu oluku ngana rona ni wewe vai neka kama we tonde nze tie tonda nze gwa mubona wano nine mpwitu nze niwe bamvu mati ulira banani nine mpwitu oba nina chiwuka chi banani nine mpwitu ere ye chisoga yene yene chiboneka nafuna na first class mpwitu Mukyala Yisa hiti ojiwulira. Ebivumo obiwulira oba tonnaba. Owulira we bali mu kuswaza we bali mu kuvuma owulira bwe kiruma. Kati nno ebimu ku bino bwe bali mu kuvuma naawe wabivumanga banno. Obulumi bw'owulira essaawa zino olw'okubanga ba attackinze famire yo ne bali baalumwanga ng'oli mu attackinga famire zaabwe. Baganda banga abali e Bulaaya abaana ab'obuwala embeera ya Safina gyali mu mugiyige mu nnyo mubeere bageze mubeekubye muyiga yadde nga bitono nnyo mulekerengaawo okuyingirira obulamu bw'abaganda bammwe abazzeeyo ewaka mulekerengaawo okumanyira famire z'abaganda bammwe ababa bazzeeyo ewaka Mulekerawo ofuula baganda bammwe ekisekerebwa olw'okuba nti gwe omutunuddeko ava mu nnyumba yasubi ava mu nnyumba yattaka muganda waffe ffe tetumanyi gwe gy'ova mulekerengawo okunyigiriza bannammwe mulekerengawo okukaabya bannammwe amaziga ebintu ebyo bibi nnyo ebintu by'okukola by'oli mu kukola olunaku olwaleero ng'obituusa ku munno waliyo ajja bikutuusaako essaawa zino Obulamu buno bwe mulivingiramu obwe Bulaaya munnange si bulamu bwo oyingiddemu buyingire eno mu Buwalabu tewalifuuka wammwe ekiseera kijja kutuuka oddeyo ewammwe Nze ngamba kye mubanga mukola kusanyukirangako bannammwe ababa bazzeeyo ewaka nga bali bulungi nga tebalina birwadde nga tebafudde tebaddiddeyo mu bokisi kye muyina okutunuulira ennyo wabula si kunoonyereza mu famire za bannammwe biki bye balina biki bye batalina ebintu ebyo bibi nnyo igwe Katonda eyakuwa bo munnange ye yabamma ayina ensonga lwaki yabamma gwe n'akuwa ate ndabye n'abantu bangi nnyo abakazi abakulukulu abakaddiye kaddiye nga bakola obutambi bavula bawa Safina abaana ne Safina yennyini muganda waffe ekiseera kyammwe nammwe ekyokudda ewammwe kijja kutuuka ewammwe tujja kulabayo eitha tulirabayo nga mufudde obanga muli balamu tujja kulabayo Tujja kulabayo abamu kumwe mulina mu buwanganguse muli mu buwambe temwagala kuddayo wammwe olw'okubanga mukimanyi ewammwe tewafaananika wabi Muva mu famire nnaku teziyinayo yadde title teri azimanyi teri linnya lye bayina temuliimu musomesa temuliimu akoze mu palamenti temuliimu temuliimu kansala temuliimu ani abasinga ku mumwe namuli banaku naye inze change gakiri kimu muyige okubeera mu bulamu bwammwe muleme okubeera mu bulamu bw'abantu abalala inze nzira yo Uganda Omuntu aligezako kuyingirira famire yange nti gwomanyira tata wange n'ebigere bya mama wange bikusindika naye mmwe nina ebintu byesigenda kudamu kukiriza ku app eno azima ontegede yes sir si buli muntu nti ayino veri na atumanyira gwe no veri novuma gwamanya abali obubi gwamanya abatanazimba gwamanya abasiuse gwamanya abazeyo ni batakula nviri ne mwana gwe wali ofachi nensi okimanyi nti bobera kweno app Ogina nofu nechiroze chigama anti ubaba kadama abamu bambega. Mazima. Kuwa usanga kadama angibiga ambo biafu kumu kabi oka. Nga yogela bintu ya sent. Mwema naku, mwaba tazimba, mwaba takula chi, bundi ya kulabwate. Neno kulabwati, notarwani ya dembe, nukama mwana gwe. Obamu seveni ya tuteka mbambega. Muna angeno, ngawe butalibu sa. Nga tukula tutia, ngono mkazo ono, sima nyinyo manyagawe. Anti safi. Nga agenda akula atia. Ngadda ewabwe ekyaddondo mukudde ekyaddondo nina embeera gye mba nsuubira nze bwe mulabanga nzize ekyaddondo embeera mujja giraba mazima era embeera mujja giraba n'ey'omukulu ono nga yanjawulo tebajja tukimako yapotimotoka zirimu parking zino zebali long time
process a capacity. Tebajja kitegeera. Nti oleete emmotoka yo n'ogipaakinga awo n'egiba myaka 10. Bosi ndeete ebisonzo by'emmotoka? Bireke. Naye as long as you pay for the parking. Mazima. Naye muli banaku okukima ku airport sente za kwesonda oziyune bu miliyoni 7 otukubira enduulu. Ono omukazi bulijjo wa ready. Wa ready. Omukazi yafuuse wa ready. Omukazi ali mu kyalo awoza simanya banzala budaka simanya nembo nabona ebite twagala bitegeera oba wabona abuno bati wabona ebi story twajikowa mazima bine byaba gaganti nalime mwanyi jajange nangamba twalo bumasu ku kyalo ne bunkube engalo tetubimanye era te twagala kudda mu biuliza fe twagala kulaba results oba wakulira budaka jago sembera sembera kola kiri wane chengera eba alinge yavudde nga mamata muadde sente ze kuchenala ali bade bakusasula amanyi ge mubeera nago ku kyeyo nga muli ku wifi ez'obwerere gaba manji muvuma buli omu mwogera ku politics ne mwogera ku ekonomi ne mwogera ku ebyennyonyi naye ngo ezogamba emitwe gyasoma kumbe emitwe mikalu bafu za mami wazira bye ebidomola naye bannange mwana naye mwana ku Safina by the way senga TikTok ereeta n'ebintu ebimu egyo emyaka senga bagigoba ku TikTok. Hey. Baba yine entondo baluma amanyo bakuba emimiro kati olumugamba ko yatandise kuba mimiro nti muzeyi yisa. Muzayi samenye sabiro. E sabiro ate bikira wa mutikito. Tumuta mutuga ba bintu ya kisiro. Bana mwe mukirize naku yamwe. Buli kadama yenna ngo kimanye wa mwe mucha yine nyumba e wa side ya mugweti. Keep quiet. La ilo na ikane vero. Lekaba ina kusende tuogere. Kuba ne tunadde waka. Zisize zino tuchimayugi. Mazima. Ushitegira. Yugize zino kuja kubisawe. Mazima. Na yoli wa takis. Emwe mukama akuba omuggo naye yagukuba Safina. Safina mubi. Laba bwafaanana. Yalinga amalaala amakadde. N'abasajja tuli ku buzibu mbu mukyala yisa. Gwe sisobola nakulagadde wenfuse gwe. Buli omu ayagala okunsalako ekigambo akinsaleko kubanga mwenna teryammanyi. You're one of the people mom was waiting to go back home. I see how you're gonna make it when you reach home. I mean, does it also hurt you? Oli yanga chikuruma. The same way how you feel, it is the same way how people like Asha Kama used to feel. Do wa yisa mu egaali. Kale no kino kibeere kyakuyiga. Mu abantu mu abasinga bakozesa social media n'obubi. Ebintu bino bijja kubaddira. Omaze nkwagala nnyo. Nkwagala nnyo nene ebeere lesson. Mujifocho kwa isama ekari. Mujifocho, instead of demeaning one another, instead of disrespecting one another, just support one another. Mwe supporting ya nadala mwa bachala. Mujifocho kudaku munono, homogira, homogira chino. Nkwa gala nyo, na usiza tata baby.